tobera nga opposition ate nofukira da sitani sigala mwaka tegera. In fact abo opposition beba singo okwagala mu 7 kubanga banji kubo pata niko bategera nti bo opposition nga nempale bayinemu olwale rombulirayo achama nyumwendo gwa masuti gali nanga wakanya government uri wakanya government suti achusa nchuse nyumba bazimba ku nsozi embage zali zabale mokola zona bazikoze goba manane bagante no government imbi nga babakolemba katete bakuwa kadi gokanya kulekana kizibwo kusanga abawagizi bebibine bivukanya government ngomu wagizi goba nyi neba wangono muwagizi nga bamuwadde kadi nga muganda wa Bobi Wine awasa mana yobufumbo yabutereza mu government ya Museveni obanga bakuyita omukulu Pastor Bugingo kyakoze Bobi Wine ne familiye yonna hamu maaso awo bikyeyongerayo omusajja ha mukambwe olunaku olwaleero mwalimu manyi basinga mwalimu gamba Wonder Boy kitufu Pastor Bugingo fetwa mwalada okumukuba ekigota kyasobola kuddamu okwogera ku Bobi Wine kyabakoze olunaku olwaleero akatambye hamu maaso awo byonna ogenda kubanga otieno omusajja ha sabula awo wenyini nyini nyongere okujukiza nga pole nkola yaffe mutimu mulungi akavideo madisa bukampereka like amekaso tambula katukira bonna abandiagadde kumanya kweno information dala bana ba timu Pastor Bugingo mingan shatino commenting subscribing akadeka jump personalize ukateke most latest updates kuchime chituka wo ubrenga ojifuna hamo wode waliyo yansu ubiza na gama tino agenda sawula Pastor Bugingo na ye mingan shatino ho subscribing so that we mbamo tadeyo ogenda kubanga kwa lachi obidaba Pastor Bugingo na kula ledo otakumye okujasti okujerega Bobi Wine wabula amu sabuli jidala na gama tino Bobi Wine okufumbidwa Oba Bobi Wine yabira ya okuwasa omukulu amanyikiddwa nga Babi Kyagulanyi yakikola mumuchi yajikola mu jimu ya Bobi Wine family ya Bobi Wine iyo na okutandikira ku Nyanzi nokirira mpaka ku Edi yawe noja Joel Osenyo nyi noja waisha mufumbiro noja niyo no MP weyo machindi oyo ani oyo amwena mugina wa mumu njukira Alan Sewanyana oyibu abobo na bakoze eki bafu bawasiza ha mu mulembe gwa Museveni na nga ba opposition nga chagiza ko okulaganga gamatino bonna abagagawalide ha mu mulembe gwa Museveni sokola be hakatambiko na inkuletele Pastor Bugingo zaba zadde abawuliriza njitoga yaliriranga kusomesa mwana okuwerera abana kugenda kuyamba kukutukiriza ebiroto byo waliwe ebiroto ngoja kwetaaga mwana wo amazo kusoma bilioke bituukirire kanchi kuterereze bwendi singo werera abana kali ojja kuyamba abalala okutuukiriza ebirooto byabwe kati nza abawerera abakola mu soloti banyamba ekirooto mukama kyeyamba kiri mu kutambula nze mbuulira njiri naye be baasomesa okontrolinga ebyuma bali mu byuma bali mu control room bali mu editing department bali mu production department waliwo abaana bangi abalala be baweerera abayamba soloti okutuuka weetuuse oba otegere kyeŋŋamba mwe abali ku Canaan Land mulaba abaana ab'obuwala mulaba abaana ab'obulenzi bakutezi kamera tomuva eri n'ogikwata tolowooza nti ayimidde buyimirizaawo erina settings erina olulimi lweyogera eyagala ategera olulimi lwayo nga bw'olaba nti essimu yo kankutwale ku kyangu essimu yo eyogera naawe read the message n'ogamba nkutegedde n'okola kyegambye n'osoma message n'ekugamba reply no replying. We talk with gadgets. We need professionals who can speak with machines, with equipments. One way of achieving our dreams is honoring education. Norwecho twagala kwebaza abazira abawerera okuwerera sikuba na sente. In fact tuzaya abaana nga sente za kunoonya wano ne wali bweziga n'okwera n'olya ne banja n'olya ne roni abazira abalala bavuddewo wano ne bagenda mu mawanga bakube ekyeyo tibaagala kugula ngoye empya
tebagala gulanga tompya, tebagala gena musaruni za bei, banonya fizi, bawerira abana. Udhu billahi mina shaitanu rajim, bismillahi rahmanu rahim, alhamdulillah rabbi alamin. Ze ajimiti, omusomi mwe kitabu, ero omusomi mwe dua. Mkwesa choto chino, choto chino kipa kita gomboro la. Lua alido kuchoto kuno kunyambi la abantu bangi. Buli muntu ya nali nekizibu che, uja kuchoto kino, nosula wakabani, na yungu sabida. Buli ya inekizibu na dalamu habari ya ulaya, nompeleza amanya. Nenga sula mchoto chino, nengu sembele dua, nengu jake vizibu na ibabi kusumbi. Wale meredua milimuchi, dalamu habari ya ulaya, habari monsimu na miuganda, habari medua kufuna visa. Bana adam nkozi sanko fuku choto kuno namalo kusindike nkofu yonegende banja amabanja gaba kubanjiza gonna gwe yalemo okufuna okuwebwa ajimiti nkozi samazi kunyanja kuno kumulengera ku mazzi wano ajimiti ngamwe nyimidolo alero ngukumasira bana adam bompereze biwandiko binabyo bompereza ngoli ebulaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapra nembe sula munyanja nensaba Allah gwensinza asumulebe biba bikulemere awaviza ajifuna alemedo funa musajjo mulunja amufuna sange ba ku namba 0752 987 1515 ajja kubanga mukutambula okwagenda abawuubiraku n'olwekyo abataasobole kutambula naye tubasaba babeere ku kkubo bamuwuubireku ye nabo bonna baana abaana bo nange neesunza okuba omukubo e Nakifuma pulezidenti agenda kugulawo ofiisi y'ekibiina eya Nakifuma constituency era ayogereko mu lukiiko betuyise brief lale mini lale olukiiko olusamusam President wanavao train ejagenda etambula okuyita mu byalo bya Nakifuma nga tujja tukibiriza mpola tutuuke ewalusubi president agenda kulaunchinga kampeyini y'abanamukono ey'enkizo etumiddwa nti n'omusango gwa lubeerera crime must pay kampeyini eno egendereddwamu okwongera maaso okubanja bannaffe ababuzibwawo betamanyiko mayitire era n'okugiteeka ewalusubi kya nsonga kubanga awo we wava omuzira waffe Muhammad Kanatta nga tukozesa enkola yonna ey'amateeka twagala okubanja obwenkanya eri abo abaasibwa nga n'abamu bakyali mu makomera abaatulugunyizibwa n'abakolwako ebikolobero eby'enjawulo Traini wevao eja kuyengirira na mataba ejenge kibiriza okuyita mu byalo bya Mukono South paka Namayuba Namayuba presidenti ajja kukwata erye katosi jasubirwe katosi ku mwalo okutongoza kampeyini ey'okuyingiza abavubi oba abalunnyanja mu kibiina kya NUP mu ngeri entongole wamu n'okulaga obumu nabo olw'ennaku ebalabira ku nnyanja ffenna bannayuganda gye tumanyi omuli okusibwa